Judge. Poliisi Mukono batandise okukola okunoonyereza ku musango gw'okutta omuntu. Bino bibaddewo nga 10 omwezi guno omwaka guno, nga omwami gwe bayita Wanyengera Godfrey abadde alina emyaka 45, mutuuze wa Sumbe village, ate abadde akola nga director mu daycare and nursery school awo mu Sumbe, ate abadde akola ne mu kampuni gye bayita Compassion Uganda. Waliwo abantu abazze kusooka ne babawamba ye ne mukyala we, badde bava okuziika Mbale eyo. Abawambye emmotoka, information gye naakafuna, abawambye emmotoka babadde banna, babadde n'emundu emu n'emiggo egiwera 3. Kitegera basatu babadde n'emiggo era babadde n'emundu yabadde omu. Bisawa ntwaga tubuulirako. Madam tebakubye masasi wabula babayimiriza buyimiriza. Ne babagamba nti waliwo emundu eyabuze. Kakati awo batandikidde okukola ki? Okukola mission yaabwe gye babadde baliko. Kati bano bayingiriza engulu kubanga ye yatugambye nti babadde abasajja bana nga bambadde military fatigue. Abasajja bana nga balina emundu emu nga balina n'emiggo 3. Bamuwambye. Kati omuwala akyalina bingi ebyotugamba.